eri abantu abanyonyolwa ne bayiga era ne bategeera wa we bagwa era n'amanya kikyalina okuzzaako. Tewaliwo kyetaagisa kujja mu inbox yange omusomesa ate n'ompeeramu bubaka. Inbox ebiseera byayo ebisomesebwamu abantu tebiriiwo kubanga obuvunaanyizibwa bungi. Mu lubiri gye tubeera ebyokkola biyitirivu. Kw'oteeka abakuba amasimu abangi, kw'oteeka ebyokumala, kw'oteeka embeera z'obuntu ng'omuntu nti omusomesa muntu naye oluusi abamu akaseera akatuulamu oba akatambulako kugendako mu ttawuni oluusi ng'alina ebyetaagisaayo. Okwo kw'oteeka obuvunaanyizibwa bw'omukutu guno. Okwo kw'oteeka abantu abasaba nti tusaba kutuyunga ku gurupu engeri gy'abakwasaganyamu. Kale nno ebiseera bitono, olunaku luba lufunda nnyo, tewaliwo budde n'akamu busomesa mu inbox. Abantu abasinga ku mukutu guno bavaayo ne badda mu inbox, oli n'asindika obubaka bwa mirundi ena naye ng'ate n'ab'omukutu bakulinze. Ebiseera bingi ebimalibwa mu inbox, ab'omukutu ne balowooza nti ndabika niniko byenkola naye nga nnina bantaataganya mu inbox olw'okubaddiramu obubaka. Ebiseera ebisinga ensonga za lubaale zino zikolebwa bagumiikiriza. Omuntu bw'atuula ku mukutu guno n'alaba nga talina kyajjako ng'oba tasobola kugumiikiriza aba asobola okunyiga lefuti nga bwe twogeddeko. Era omuntu anyiga lefuti tetumuzzaako okujjako ng'alina ensonga gy'awadde. Ebiseera ebisomesa omuntu mu inbox tebiriiwo wadde n'akamu, ekyo mukikwate bukusu. Tewali nsonga lwaki osindika obubaka mu inbox ate nga ku mukutu obubaka buddibwamu. Omukutu kyegulina nti abantu bangi, wabula bugumiikiriza era luba olwo oddibwamu. Ebyalubaale tebivunda n'obubaka tebuvunda, era bw'olwoota olwaleero ne wayitawo wiiki n'oddibwamu era omanya eky'okukola. Abantu amala okumanya nti Kabaka Nnuma n'ajja mu inbox n'akubuuza nti kakati nkole ntya, ekyo kiba kikyamu. Bw'oba ng'otegedde, tandika okunoonya gye banaakukolerako. Bw'oba osazeewo kujja mu lubiri, linnya emmotoka otandulule ebigere ojje bakulambike by'olina okukozesa era ogende mu lutabaalo. Bw'oba tosobodde kujja mu lubiri omuntu abeerako ne gy'abadde atambulira, genda obagambe nti baŋŋambye Kabaka Nnuma oba ekintu bwe kiti ne bwe kiti, baŋŋambye nnina kukola bwe nti ne bwe nti, bakulambike bwe baba nga si bakotoggezi. Naye mulimu abantu abalowooza nti buli kintu kinaggweranga ku ssimu. Oli n'omugambo oyo ddungu akuluma era n'atandika omukubuuzaako ebibuuzo ate nga gy'obeera amanyiiyo. Kyokka ate tewaliwo buwaze, tewaliwo kkomekkoma alaga nti nga bwe nkunnyonnyodde eddungu noonya gye ntudde. Tusomesa abantu ne bakwata osobole okutambula mu bitundu eby'enjawulo gy'omanyi ogenda otereeza ensonga ezo. Bw'oba nga toyinaayo, leka ate kubuuza ku bintu ebyo, tandulula ebigere ogende. Bw'oba nga wategedde nti omuntu oyo kino akimanyi, ogende omunoonye bunoonya. So si buli nsonga tojja gimalira ku ssimu. Oli akunnyonnyodde akugambye nti weetaaga kutabaala, weetaaga ntabaalo, weetaaga mbiri, ate n'ojja mu inbox n'omubuuza nti ntabaalire wa? Okitegedde? Kitegeeza yakugambye aba ateekwa okuba akimanyi. Tandulula ebigere, gendayo. Okitegedde? Waliwo ensonga ezimu ezitaggweera ku masimu. Waliwo ebintu ebimu ng'abamu balemererwa okwefiiriza transport n'agenda gye bamukolako n'alowooza nti lubaala ajja mutereereza ku ssimu. Essimu ziyamba bantu kubazibula maaso. Essimu ziyamba bantu kubamanyisa ekyo ekibasumbuwa, naye essimu tezimala nsonga. Bwe baggamba nti ddungu akuluma n'amayembe gakuluma, leka kudda mu inbox ate obuuze enkola n'enkozesa. Eyo si enkola ya lubaale. Bw'oba olina ky'otegedde ekiddako kuba kutambula, bw'oba tosobodde kutambula toyongera kibuuza. Okujjako okubuuza era okwongera okimanyaako, naye okubuuza nti kino nkikola ntya ng'oli ku ssimu
si kya bugunjufu n'empewo tezitukkiriza. Bwe mankuzibudde amaaso ne kugamba nti eryo jjembe lye likuluma, likakungamba nti jjembe ndikole ntya. Ekiba kiddako kulinnya mmotoka okujja mu lubiri oba okgenda gy'otambuliza ensonga, kubanga omukutu teguliko kkomekkome egaana muntu gy'akolera lubaale. Era omukutu kkubo, ojja n'osena ku luzzi amazzi n'onywako n'ogenda gy'olaga. Era omukutu bbaasi, ogirinnya n'otukawuviiramu n'ovaamu. Bw'oba osomeseddwa ebintu byonna ng'obikutte, tandika okwenoonya obanga weezuula yonna gy'oba otabaalira. Bw'oba tolinaayo ne bakugamba nti Kabaka akuluma, leka ate kugamba nti nkolera lisiti bye ntwala bye bino ne bino ne bino ne bino ne bino. Nkole ntya na kina kina ki? Tandula ebigere, genda mu male ensonga ezo. So todda mu inbox kubuuza buli kantu. Okitegedde, lubaale tebamukolera ku ssimu. Lubaale si wa muntu. Omuntu abaka emisambu egimutuma okusomesa ensi, naye ate omuntu abaako byatasobola kumalira ku ssimu. Kansubire nti nakyo nakyo kitegeerekese bulungi. Ababuuliza ebibuuzo mu inbox, obudde obuddamu ebyo tebuliiwo. Ate n'abakuba essimu emirundi esatu, obudde obuddamu okkwata essimu emirundi esatu tebuliiwo. Bw'oyogera n'omuntu omulundi gumu, kwata nnyo by'akugambye, wandiddamu okkuba essimu ng'agiggyako, olw'ensonga nti bw'amala okwogera naawe ate nga wambagatanya ebirala. Essimu tekozesebwa muntu omu, essimu ekozesebwa abantu bangi. Bw'omanya nti omukubidde n'akkwata, kakasa nti oyogera naye era n'okwata by'aggambye. Leka ate kuddamu nga wayise essaawa bbiri atoddemu mukubira, wandiddamu n'omukubira ng'ate alina byakwasaganya birala n'akuggyako. Abantu ffe ng'abatudde mu nsonga zino tumala ebintu bingi olunaku lugenda okuziba nga tokyalina na busizo. Oba oyagala n'oyogera n'omuntu omulundi gumu n'akwata kyakutte. Oli bw'ayogera naawe ku ssimu olugiggyako bw'ati ng'omulala amubaka, kitegeeza w'oddiramu kkuba ate olwo abakumulamu omulala. Abantu abatudde mu nsonga nga zino nga bakuŋŋaanirwako abantu bangi, musaanidde okubasaasira mu nsonga ng'ezo. Oli ojja kumubuuza ebibuuzo nga yandyagadde abikwanukule, n'onyiiga nnyo nga tabikwanukula, naye nga bubulwa, nga bulwa bubulwa biseera na budde. Oli nga bw'aba yakunnyonnyola, bw'oba okyamwetaaga linnya emmotoka, genda gy'atudde mumale ensonga ezo. Si buli nsonga nti ojja kugimalira ku ssimu lubaale ojja musamirira ku ssimu. Essimu eyambako kukuzibula maaso nakuteerawo kakubo. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munabuddu.